Yes, ko PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga ate wa subscribinga no nyigana kade tukwebaza okubanga ate kumukutu kwoli gwatannaba chikole mu bwangu nembiro tusobola okubanga ate tweyongera yo. Nga bulijjo tusooka kutumira ku bantu baffe abaana abali wali Saudi Arabia mutero commentinga tubagala nnyo Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan, Oman tubagamba temukola kyamanyi nnyo mwe bali kubanga te ku mukutu kwe muli obutabaluisa ate muzikirize tugende direct mu mawulire gaffe agolunaku olwaleero. Ate mwatu banna Uganda abawangalira mu ggwanga eri Amerika nga bali ku kitebe ekikulu ekya World Bank nga basaba obutaddamu kuwa gavumenti ya mwami Museveni buyambi bwonna kubanga ate gavumenti eriko kigambibwa kuba nti ate yo si ye yawangula akalulu mu 2021 mu ggwanga eri Uganda era nga tebakomye okwo ate mwatu ne bakubiriza amawanga ga Bulaaya gonna obutaddamu kuweereza ssente yonna era ne basaba amakampuni g'abamusigansimbi agali mu ggwanga erya Uganda okulekerawo okuwa gavumenti ya nnakyemalira kubanga mu ggwanga Uganda temuli wadde amalwaliro abantu we balina ate okubanga bajjanjabibwa kyokka nga n'abasawo abalimu mu ggwanga erya Uganda buli omu ayagala kuddukayo asobole okuba ngate afuluma ebweru olw'omusala omutono gwe baba wa ngate mwatu atabamu tebasasulwa era bagambye nti amawanga manji gaze gachusa obukulembeze mudembe ne bakuwa ekyokulabirako nga eggwanga erya Amerika naye ate eggwanga ngeri ya Uganda mwatu abakulu bo balemedde mu buyinza abantu bagendede ddala maso n'okuba nti ate beekalakaasa okulagira ddala obutali bumativu bagala wabewo omukono gw'enjawulo ogw'abazungu na ddala okontrolinga omusimbi gusobola okubanga ate gulekerawo okubanga guyambira ddala ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ssente zonna nga bwe zijja ate mwatu abakulu mu bitongole be bazeteekamu ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.